webali nyo gowe na chaliko kumukutu ogwa waka eno ye Kals TV kwa tusunzi deno mkwanu gwangu kubanga tukutusa kubyo na biweta go kongiro kubanga bote ono tunulira wakati mkumanye dunia angabu ifana nolu na kuruwa lero tuweta go kubanga tuvako wano tumaro kubanga tudayoko monsonge nene yerubiridwa mkwagaro kubanga tukulaga embera buifana na nga tugenda kuole kire kubanga area Ukraine okutunulira basajja bakulu ba Zelensky abali mkubanga mkasera kanove wanabwe wanjibagamba tubakubye bakubyani en ndege y'omusajja w'eggwanga lya Russia batugamba nti basobodde okubanga bajikuba baani abogera bino babayita nkugambye basajja bakulu ba Volodymyr Zelensky be batubidde ku kyama ekyo wewawo mukwano gwange gwakyali nanga olunaku olwaleero twetaaga okwongera okubanga obaolyawo tugenda ate mu bisenge by'amakolero g'entalo okutunulira naddala obutuufu bw'ensonga abasajja bakulu ab'eggwanga erya Ukraine gye batuuse okubanga bwe batyonno mukwano gwange batukanyuze nga batumatiza nti tewali kubuusabuusa kwonna ekyombo ky'abasajja kikubiddwa bwe twogera ku kyombo tugambye ye ndege A-50 pipeline Ennyonyi eyo njagala nkutegeeza si nnyonyi nga zino eza bulijjo ekyoteekeddwa okuba ng'okimanya si nnyonyi nkiddamu ya bulijjo nga zino z'olaba zi SU simanya SU-35 ez'olira zimmigi bikoze bitya eno bagiyita ndeege kiteretebbwa oba okitegedde eno kye kimu ku bika bye tuyita bi awaksi okitegedde bulungi ennyonyi ezo nakugamba nti mu nsi yonna si buli omuntu azirina amawanga gali anagoka gali amawanga ataano agazirina anaga jekolida eggwanga limu bajigula basajja b'eggwanga lya Russia bajirina abamerika abachina n'abasajja b'eggwanga lya Bungereza owa Saudi Arabia yagula ngulo kuva ku Amerika asoze ensi ttaano ezigirina ennyonyi eyo emu yagula ennya zekolera kati ennyonyi eyo gyetwogerako ey'omutawaana ennyo nga bwe nkubuulidde abasajja gye baludde eddaaki ne batuuka okubanga basoberera era neetaaga nkutegeeza mbutongole nti bwe kinaabanga ddala ebigambo bino ebitubuuliddwa bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine ne batugamba nti bakubyeyo A-50 endala eyo zijja kubanga ziweze ennyonyi bbiri ezinaaba ziggundiddwa mu bbanga lya ssabbiiti bu ssabbiiti nga ziizo anti waliwo endala gye bakuba gye buvuddeko kaakati n'eno eba ndala olwo kiba kitegeeza nti endege ez'omusajja ow'eggwanga lya Russia ezimu ku ezo zikabikabi abasajja bwe batuuka okubanga bwe batyo nno baziruuzinga oluyo wa Ukraine agamba nti olwo abakyenkana n'olutalo aluwangudde omanyi omusajja asobola okubanga akuggunda naye nga waliwo ekiteretebbwa kye ekitakubwa nga bw'otuuka okubanga ofuna omukisa n'okisoberera munnange ku ggwe bubeera buwanguzi obwannamaddala kati n'olwaliro batubuulidde abasajja bakulu bano nti A-50 tewali kubuusabuusa emaze okubanga bw'etyo mukwano gwange ekubiddwa lwaki ne zifuuka ennyonyi bbiri mu bbanga lya mwezi gumu gwokka zimaze okubanga ziwanuddwa okuva mu bbanga eyo naye nga mugamba muti abalungi abakyatambudde ne Kals TV amakya g'olwomukaaga bwe gatyo ne bwe gakedde mulimu ogusingamu gyonna yeefe okubanga tukutuusaako ebyo mukwano gwange bye weetaaga okwongera okuba nti omanya okuvaako mu matwale g'edduniya eno ag'enjawulo abasajja batubuulidde ennyonyi eno basobodde okubanga bagisaanyaawo wakati w'ekitundu ekimanyiddwa nga Rostondo wamu n'ekimanyiddwa nga Ekyekrasnodar ebitundu ebyo ejjukira bya ggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation tugambye ekya Rostondo ekyo tokyerabira mukwano gwange mu byafaayo nti n'omusajja owa Wagner kati omugenzi munnange kye kimu ku bitundu byabukaliramu atuuka okusimbula embalasa gyolekeza ekibuga mu Moscow ng'agamba nti bwe kiba kitegeeza kuwamba Putin lwaki yanaakikola kati ekibuga kye ky'Rostondo wakati waakyo n'ekitundu kye bayita Krasnodar eyo batugamba nti endege wakati awo webadde abasajja ne batuuka okubanga basindika long range missile etuuse okubanga egiwanula mu bbanga ekitundu gye bakubidde ennyonyi eno Ukraine tulaga kyesudde kilometers 12 okuva eno ku front line gegana matwala basajja gye bali mu kubanga bakubagana mukwano gwange ebyaddala kaakati omusajja akulaga nti okuva nga amaze okubanga asabye amawanga gano ag'abazongo n'abagamba nti bassebo mbeegayiridde mumpe ku mizinga eginaatuuka ewala mumpe ku mizinga egisobola okutuukako munda mu ggwanga lya Russia gye baamuwa baagimuwa gye bakyamumye bakyagimumye naye era lwakiri egyo egyamuweebwa asobodde okubanga agikozesa okugezaako okubanga naye akolawo kaakatiisa okwagala okulaga basajja
abasajja abeggwanga erya Russia naffe tetunnaba kubanga oboolyawo notufooto ku lunaku lwa leero. Emergency services tutegeddeko basobodde okubanga bafuna plane fragments mu disu gye bayita Kanevusikoyi era ne batuuka okubanga bazikiza n'omuliro ogubadde gugezaako okuba nti gukwata mukwano gwange endege yonna okubanga gugimalawo asaako n'ebitundu ebirinaanyeewo. Kankutegeeze nti Russia tennaba kubaako kyonna kye yanukula naddala ku bigambo bino ebivudde munda mu ggwanga erya Ukraine. Anti jukira bino Ukraine ebyogera olunaku olwaliro nga 24 omwezi ogwokubiri nga tujjukira nti emyaka ebiri gimaze okubanga gikonya olunaku olwaliro kasookedde omusajja Vladimir Putin atondawo embeera y'obulumbaganyi ku ggwanga erya Ukraine. Yatandika obulumbaganyi nga 24 ogwokubiri 2022 so nti wekibanga olwaleero 24/2/2024 agyemyaka ebiri egyekutteba edduuka sookedde omugagga atuuka okubanga bw'ati akola obulumbaganyi kula malungi obufaananako ng'obwo. Akulira Air Force Michael Olesekiyuko ntegeeza omuddumizi w'eggye ery'omu bbanga ery'eggwanga erya Ukraine yeebazizza nnyo abalwanyi be ssaako n'ekitongole ekikese ekyamagye for helping to bring down the plane. Ekyamazima bwe tukwataganye n'abasajja abo bakoze kinene nnyo okulaba nti endege yo ekakanyizibwa wansi ne tusobola okubanga lwaki lino tugisaanyizaawo. Long range radar detection aircraft endege gye twogerako yeeyo munnange abasajja gye batugamba gye bamaze okubanga bwe batyo nno munnange bajja mu bbanga. Congratulations to the occupiers on the defender of the motherland day. Eri munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine babadde bakwinagukira abasajja ab'eggwanga lya Russia omanyi mu Russia bayina kye tuyita Russian Military Day babadde bagikuza lunaku lwajjo lwakutaano kati ono w'eggwanga erya Ukraine n'atuuka okubayuzaayuza n'abagamba nti bannange mwebale okuyirawo ensi yammwe omubiri tolaba n'ennyonyi omwongedde okubanga muzikuuma olwo nno omuyaaya akinagguka olw'okuba akimanyi nti ennyonyi y'abasajja abadde amaze okubanga nno bw'atyo agikuba bulungi. Waliwo telegram channel emu eno nno nga ekulirwa omu ku bantu abamanyiddwa nti ali ku ludda lwa Russia atuuse okubanga bw'atyo awandiika obubaka n'agamba ekituufu the plane may have come down as a result of friendly fire. Wandibanga wabaddewo embeera oboolyawo ey'omuliro asimuliro fire naye twogera ku muliro gw'emmundu nga waliwo emmundu etuuse okubanga bw'etyo etunizibwa mu nnyonyi eyo naye ng'ate ebadde ya ggwanga lya Russia yennyini. Okusira ku ge tufuna batugamba fighter bomber abasajja bawandiisa at the moment is unknown who shot it down. Mukadde kanti tuyinza kubanga tukakasa ani agikubye. Baali baakoma aba Ukraine okutubuulira ng'ebakuba ennyonyi efaananako ng'eyo zaali 14 omwezi ogwa January so kyenvudde nkugamba nti mu bbanga kumpi erya mwezi gumu nebefuuse ennyonyi ya kubiri bwebanga bwetyo mukwano gwange ekubiddwa. Kati nno njagala nkutegeeze mabigakawo Bungereza yatugamba ennyonyi eziringa ezo Russia nti yali eyina mukaaga ze A-50 eziri mu service ng'endege eno emanyiddwa erina obusobozi okubanga edetectinga air defenses na coordinating targets for Russian jets costing hundreds of millions of dollars bwoba wakugizimba. Kati nno bwe kibanga ddala abasajja bagikubye kitegeeze baloosi nnene nnyo eri bannaffe ab'eggwanga erya Russian Federation. Wakati mu kujjukira nga bwe gikonye emyaka ebiri ng'obulumbaganyi ku Ukraine bugenda mu maaso n'okubanga butojera okyali ku lutimbe olwa Kals TV.